Holy Family Ministries. Look for 18. Setting the captives free. Prophetic. Apostolic. Holy Family. We are Holy Family Ministries. Walo msajja gwenjagala tulabeko. Okuva omutogo okutano olunyiriro lwe 10. Omutogo 19 olunyiriro lwe 5. Kale singa mugondere eddoboozi lyange. Wanji. Singa mugondere eddoboozi lyange awatali kulekeramu. Nemu kwerekeramu singa mugondere dobozi watali kwerekerezamu wadde agambye singa mugondere bigambo byange agambye ki yandibadesi singa mugondere kigambo kyange naye agambye singa mugondere dobozi lyange. This Bible is so prophetic. Eyi agambye ki Exodus 19:5. Now, if you obey me fully and keep my confidence. Kati agambye mi, sina dobozi. Yes. Katulabe NIV. NIV. King James. Exodus chapter 19 verse 5. Now, therefore, if you will obey my voice indeed. The voice. Si bigambo byange. Na yechi. Underline voice of the voice. Katonda yakwata Moses nabi omulamba. Gamba nabi omulamba. Namu strabechi. Namu tuwala. Yamu tuwala ludawa. Kulusozi. Olusozi is a sign of a problem. So when you get olusozi, I'm going to kuba nsozi. Na gusako ne piki je bayita malagalita oba mangalita. Amina. Nti at the mountain waliwo ensozi eziri mbulamu bwaffe olwetaaga olusozi olwo olwetaaga toludduka. Katonda yenyini yakwata Moses na mtu wala kulusozi. Can you imagine a prophet who can say, you mountain down, you disease out, money come, now, money naja. Chokaba nangeze katonda ambonya abonyanga kwa atako lachi. Akumanyi bulungi era kwagala nnyo. Ninesanyo kubategeza nti ensi ngamba twalina nsi twalina ani ensi ngamba ensi bweberamu obuzibu bweberamu obutabanguko Katonda atuma nabbi. Katonda bwabanga alina kyayagala okwogerera ensi atuma nabbi. Nabbi tekitegeeza nti abeera mu chachi mwokka. Because even before the coming of the body called Jesus, prophets were there. Ezekiel was there. Jeremiah was there. Joshua was there. Moses was there. So don't mix prophetic
with Christianity. Ekigambo mutume kitegeeza ky'ekigambo nabbi. Ekigambo nabbi kitegeeza malaika. Kitegeeza ani? Malaika. Malaika kitegeeza omutume. It's not a great word. Kitegeeza omutume. Lwaki? Kubanga malaika atumibwa gy'oli. Kyekyo lwaki ffe tetulina kusinza ba malaika. Ate tetulina bamanyira. Botula munsana tozikola ki? Okujoga ensana tozitula zijja kuluma olwo olubina. Amina. Kitegeeza abeera mutume eri abo bagenze okuweereza. Nabbi Katonda amulondanga bw'akola ki? Naye abantu bano abatume tebategeekete. Tebategeekere. Tebategeekerekeka. Nabbi yoyo asindikiddwa eri. So, office messenger naye nabbi. Anga wa Katonda aitibwa nabbi wa Katonda. Kubanga message ajija wa Katonda. Nabbi. Ha? Bwabanga wa Katonda tumuita the prophet of God. Mujukira mu First Kings twalinamu banabbi ba Elijah ne banabbi ba Baal. Ngende maso. So the source of information makes you to be either a false prophet or a prophet of God. Naenga information zinozo nasobola kubanga zituukirira. Nti jojja obubaka oba okutumibwa ye wakufula oba oli nabbi wa bulimba oba oli nabbi wa Katonda. Nolwekyo okubanga njogera ebintu n'ebituukirira tekitegeeza kuba nti ndi nabbi wa Katonda. Ne bannabbi ba Baal boogera ebituukirira. Era mugenze masabo ne babagamba ebintu ne bituukirira. Tekitegeeza nti abo bafuuse bannabbi ba Katonda. Naye ekibafuula nabbi wa Katonda oba nabbi wa lubaale oba nabbi w'obulimba. Source we bajja information. Where do you subscribe? So abantu bagenda kakati bannange nze Katonda yangamba ebintu byonna nentegeera nti musajja wa Katonda. La nabbi azaalibwa nga nabbi. Nolwekyo prophet yenna nabbi prophet kigambo kya luzungu ekitegeeza omutume. Nabbi kigambo kya Lwebulayi ekitegeeza omutume. Malaika kigambo kya Luswahili ekitegeeza omutume. Naye obutume gw'oyagala n'ekyo kyakola jajja information wayinza obutakwatako. Naye information jagambye ekyasobola kubanga eva wa Stan oba we nabbi wa Stan nga ntuufu. It's not necessarily wrong. Ekikufuula nabbi w'obulimba is where you subscribe and where you sit. Bw'obanga oli wa Stan ate ng'otuula mu church awofuuka wa bulimba. Si by'oyogera oba bifu oba bituufu. So from today, I open your eyes. Where is that prophet subscribing? Nabbi oyo gw'owuliriza
Message jya kugamba eva wani. Mpewo chi emubulira. Olwalero mbaletera nabbi eya subscribinga eri Katonda wa Israeli. Era katulabe engeri yayanjulwamu. Let us see Moses ngali ku Mount Sinai. Katonda yamugamba ati. Oludewo. Kale singa mugondere eddoboozi lyange. Singa mugondere eddoboozi Katonda ayogera ne bannabbi ng'ayita mu ddoboozi. So si mu bigambo. Eddoboozi lino abamu tuliyita codes. Codes. A code. What's a code? What's a code? Code kaba akabonero akali interpreted by a given number of people, a group of people. Amina. Kati muntu nuli then. Muntu nuli de. Kana yongere na abantu bandabe. Amaso gange mugalaba. Njogeddeki. Kodi kubanga nawe oli awo wakati olinga agamba nti tulina ekintu kyaffe. Eyo kodi gyakuzamanyi, you know that code, right? So obunabbi bwonna bukolera ku knowledge. It's about something you know. It's about something you know. When cause the point, you have a single damn cause. Not a guarantee. Umiya in a chat together. Now, can you say exactly what I have said? No. But you know it's between you and me. So, Katonda anga yogere rina B. Takoze savigambo. Ayitira mu bintu by'omanyi ng'ayitira mu kye tuyita codes oba a sign ne sign eyo yino kuba ng'omanyi kyetegeeza. That's why Katonda bwe yalondanga bannabbi yabe training iranga signs zino ne bazimanya. Katonda bwe yayita Moses yamuyita kubanga yakulira mu lubidi gy'agenda okukolera. Yamu traininga ngachari baby. Na mtu wala mu Egypt. Na akulira yo. Buyamala na avayo. Buyamala kuhige vyo mulubili vyo. Na namuga kate yo jeyo kutuma. Buyatuka yo yamanya bulichimwe chigenda masu. Nga ina knowledge about the gates as small and large gates. Really and beautiful. In the same way, nawe olina be to some extent. Chechorwashi wodo waka. Okwata kumwana olabe oba mulwadde. Okolote okumanya nti oba mulwadde. Lwaki omukwatako? A sign of sickness is a hyper in temperature. Era rumano mukwata kanda baba na bangwe bebase. Amina. Ndokula banga akwata around this aspect of the pornography. Naga umwana no temperature alabe kazikoze eki? Mpayo ekitundu cha panado. Ngo chimenya ngo mutekayo agenda kuzuka nga kya sanuse damukamu. Lwacho muwa panado nga tagamye nti ndi mulwadde. Because you have grown up in signs and symptoms and wonders. Katika tonda wa Jesu zaitamu. That's why it's very hard to find a prophet at a young stage. A prophet of God. Na wagamba stand, wote gachino cha stand. Aidha kuhitiriza nyo,
oba kuyisa oba kukekereza nyo katugeze I come here as a man of God, right? Ngabuchimu nchiraba. Nitaandika. Ah, temuja kunku watako. Nacho jang, nzitongo vededa. So katonda alonda mbia ya gala. Na kutuma. So bola bolinga alevera mabele. Amina. Ngagamba, oyo nabi wabulimba. Soko mubuze watege dotia. Kwa wabulimba yogere chitufu, no wakatonda yogere chitufu. Wakatonda solo kogere chintu nga techiba angayo. Mubaibo tuina muni nabi mulamba, bulichaya yogera techatu ukirirako. Mamu itani. Yona, stomach a fish. Nabi teyatu ukirizako chintu nacho. Paka lwe vya mutama na gama kati nkumanyi msajja gwe ogenda kuntuma era ngenda paka amba abantu ebintu byabwe biterere era byocho bechali paka we yagala okwetuga naga ndoga manze mpungela nakuva munsi muno na ye yali nabbi wa Katonda taina cha yogera cha tukirira mu myaka 8 jondaje yamala kunsi kati ngovao ntiona nabbi wa bulimba choka banange nzite byatukirira kila bikono nabbi wa bulimba Echigambo kutukide, wabu tatukide, techimfula nabi wa Katonda. Yagamba Jeremiah, and what do you see? Namugamba, I'm seeing an almond tree. Namugamba, you have seen where? Olabe buchi, bulunji. Obiseda bitu use. Mbulia omuti. Nukulabo bulunji, bikuata gana bitia. That's why, when you dream, biolote sibio, sibio. Uinzo kulota angolimu biboti. Ogenda kutandika kuogera ebintu ebikola ki? Ebitawoma. Sikulya bikwe kwali obuzibu. So eating feces in a dream is not a problem. But it's just a code. It's just a code. That's why dreams have to be interpreted. Joseph had a dream. Nga ebinywa byabaganda byonna ebyengano. Nga ekice kiri wakati nga byonna bi bowing down. Kuchi. Kucha Moses. Kucha Joseph. Now, was the problem about ngano? It was an interpretation that he had to be wise enough. Ategere chishe chabade chitegeza. Oyo mwana namulesa angoba mchiroto. Yesha sicha amwagala. It's just a sign. Lubala kutawanyiza bwerere. Have someone to interpret what you have dreamt. This confirms to everybody here that all of us are prophets. If you have ever dreamt, then you're a prophet. The only thing you need is the word of knowledge now. Chitegeza chi. So what a lotango liyavye nyanje nkeda nogena novigula. Nalose President Museveni nga tutambula fena. Genda yobla wataku yuze kawala akakadi. Dreaming a president, in most cases, sikambia usually, in most cases, Chitegeza ruling spirits. Eze chalecho. Zezibazi kurumbi. For example, bubele kaboa. Awele olose kaboa. Usamu wa kaboa. Am I speaking to somebody? Yes. That's why your dreams have to be jealously protected. Because it's where God talks to you. Jealously protected. Protect your dream jealously. Jealous chitegeza n'obu jabunji. Na yaba mumulota wano chachi yonane manyanga walose. Noza nabi munyo nyode bulunji. Nenge dijala mamu. Nenge jahulia mwedo vozi.
Kati njagala kuwayo a principle in the spirit. A taker. Munse yomoyo. Tewali nabi. Atumiwa. Atene malaika na atumwa. Olita janga na gamba nze malaika nzenzize. Ngate waliyo nabi. Katonda goya kwasa. Oba jebi oba someone else. Awomanya waliwe echizimu. Eche food day. Malaika. Echizo kumisiri dinga. Ruachi. Ruachi. During the time of Abraham. Sara nga ali nga mugumba. Right? Baibe gamba the word of God was scarce. Chigambo wa katonda yali mutono. Nga nava antubato. Nga. Nema nabite wali. Checho ruachi wa malaika wajia wasatu. Nema chalira Abraham. Nge Sodoma bali mukulia bisiyaga. Eraba bwebala ba malaika bana basatu nga bayingira munju ya Abraham. Bajja ne bamusaba abasajja bano bagende babonone. To defile them. Nolwekyo tokirizanga kintu kyeyita malaika nga ate Katonda akutadde mu ministry ya nabbi. Bwono kikola disaster is next. Kubanga kibeera kyoyoyo ekyambadde ekifaananyi ekitaliwo. Eyo principal Katonda yagikola nti tasobola kukola double entry. Now, Katonda bw'atuma nabbi, n'atuma ne malaika, kiba kitegeeza atumye messenger omu, n'addamu n'atuma messenger omulala. Wrong. However, bw'atuma malaika, nawe ajja n'akugamba. That's why when I come into your life, I first tell you your record. Bwomala okukkiriza, yes, it is true man of God. Senga kundi yakola bwati na bwati. Then I go into the prophetic. Ntindaba kino. Kino kye kigenda okubeera. Kino kigenda kubeera bwekiti. Kigenda kubeera bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti. Rwachi nkugamba such that you can have knowledge of what's happening in your life. Now I take you to know. One prophet, we are going to see two prophets. Tugenda kulaba nabbi babiri. Nenga buli omwa ine chika cha akola chi chagwamu. Then from today, you are going to subscribe. Ogamenti zen. Sigala wa nabbi omusaseredoti oba nabbi ngakabaka. Kati right now, I'm teaching you about nabbi omusaseredoti. Now, Sakel, ekigambo Sakel, chuandike S-A- C-A-R. Sakel. Chitegeza ekitukuvu. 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 Chitegeza chi? Ekitukuvu. Mazo kuchuandika. Eh? Nina dachika antono nyo. Jagala within 30 minutes. Nga tumazize chinchino. 30 minutes only. I have to leave this place. Now. Sakel tuandise. Katuandika do. D-O. Chitegeza to give. Oba I give. Wandika I give. I give. Okugaba. Ha. Ochuandise bulungi? Sakel. S-A-C-A-R. Sakel. Kati ekigambo sakel, chitegeza ekitukuvu. Right? Do dare, do, chitegeza I give. Dare chitegeza to give. Amina. Kati chitegeza agaba ebitukuvu. So, whatever ekigambo sakel doti, oba omusakere doti, chitegeza omugabi, wevi tukuvu. In other words, chitegeza administrator. Mugenda kufumbirwa. Nga abatandu koba igiriza. Munange, omukazi akola bwati, ne bwati, ne bwati. Takola bwati. Omwami akola bwati. Oli mu kuyiga. Bufumbo.
Nenga kuyigiriza si mufumbo. So chitegeza nti sibuli coach nti muzanyi wa mpira. Ha. Sakeldo chitegeza omugabi webitukuvu. Kacho ye musaseredote wa bulijjo oba pastor. Abera ku kigo. Katikisim kusigwa kwa balwadde byonna bitukuvu byagaba. Okay, eh, kubatiza. Then prophet chitegeza messenger omutume. So njogera ku musaseredoti atenga prophet nti nabbi omusaseredoti ngate mutume oba nabbi omusaseredoti. Oyo ye ne bwaba akoda kinga service amaso tagajja ku kitabo. Twegayirire ayi Katonda abana bo bano. Mutegedeshe ngamba kubanga alina kukola bino bye bamugambye okukola instructions. Bwaba musaseredoti alina kukola instructions. Not because church ajukira byebakozeki. Naye I'm making a sure nti buli wate ayi Katonda abana bo bano ngaina bijao. There's no time for downloading from the main server. Amina. Naye because he's a prophet alina okuwuliriza omulimu gwo gusinga kolaki from the instructor who's God over anything else. Church watch to know basaseredoti ababa na basaseredoti abakatonda kubanga jebajja information ebafula priest. So priest asolo kubiranga wastani obanga wakatonda. It's the same word. So li watagama nti mvawa priest nga nawe no gamba eh hava mu church la. La! Nzo kwa wa priest na inga kuingiri ya chacho inaku. Inaku kuta mabu ojo liokoji ingiri. Muka mabampero mkisa. Now, we are looking at two major prophets. Prophets ingate nabi. Akola mulmochi. Agaba bitukuvu. Esaka la mente tukuvu. Kusigwa kwa balwadde matrimonio penitencia eucharisti ebyo bikolebwa omusaseredoti. Then nabbi awuliriza Katonda chakozeki katulabe Moses chebamugamba. Number one, Moses bamugambe batya yangwa olunyiro olw'okutaano. Kale nno singa mugondera eddoboozi lyange. Moses bamugamba kugondera ddoboozi kubanga nabbi omusaseredoti alina kuwulira Katonda by'agamba. Aha. Owatali kwerekeramu muwulire. Ne mukuuma endagaano yange. Aha. Erije mbagambye nti ekigambo tasobola kwogera bigambo bisatu nga tanaba kuddayo mu kigo. Twegayirire akuuma ndagaano. Mulibeera eggwanga lyange ery'enjawulo egganzi mu mawanga gonna kubanga ensi yonna yange. Endagaano ebeerako obukwakulizo. Bwe munaakola ebyo mugenda kubeera. Bw'onookola ABC tugenda kufubeera baaluganda. Munaabeeranga obwakabaka bwange obwaba kabona. Can you imagine? Ere gwange tukuvu. Kabona yoyo ate overseer, bishop. Chiva mu kigambo ky'olunyolo okubona. Kabona. Okubona mukumanyi. Era omuntu bw'alaba ennyo bagamba nange mbonye ebonye. Nti ndabye ennyo. Bw'olaba ennaku ennyingi bagamba batya?
Omwana oyo abonye bonye. Kitegeeza alabye labye nnyo. Ah, tugende maso. Amagezi mangi. Gamba amagezi mangi. Aha. Munabeera ng'obwakabaka bwange obwabakabona era eggwanga ettukuvu. Aha. Ebyo bye bigambo byajja okutegeeza abaana ba Isirayiri. Moses bamutumye ajje. With this now he becomes a messenger. Ebyo bye bigambo byogenda okutegeeza abeekabowa. Bravi chusamu wa denechimu. Hey. Enda gano nge kutuse. Amugambi evyo vyo gendo kutegeza. Tugenda kulaba na bingate kabaka. Bwakola. Amina. Soko madirize. Olunyiri olo msambu. Awo Musa na akoma wo na iti hawa kulembeze baba ntunabategeze. Naba gama mjee. Katonda ngambie mbagambe vigambo vino. Therefore, he becomes a messenger of God. Omutume wa Katonda. Ono teyeta aga kubwa kwa biwandike. Ne Katonda yogede na yemu codes. Chechulwachi ya mutu wala anga kulusozi. So, njagala kubwa laga nabiono nga musasiridot, right? Aina kuuliriza byawulidde bwabireta. In most cases, baba ina pain, tobeeranga mu abata ina pain. Nekira. Awo Musa nakomawo naita abakulembeze b'abantu n'abategeeza ebigambo byonna Mukama be yamulagira. Aha. Abantu bonna ne baddiramu wamu nti, ebyo byonna Mukama byagambye tujja kubikola. Musa nategeeza Mukama ng'abantu bwe baayogera. Musa naddayo kubanga mutume taina kike azeeyo ku lusozi n'agamba Mukama nga bwe mbagambye bwe bakkiriza. Can you imagine n'ekyokkiriza malayika addayo? That's why tulina bamalayika musanvu nga kuliko n'owuwo omukuumi. The seven archangels, Baliruno, gamba Baliruno. Bagenda kuna mulondo ya Katonda. Eh? Na imirira. Na wa account. Kungeri Joyce Baliruno. Katebe deza Baliruno. Biokola, agenda na Biropa. Na bagesera, olwalero. Kubanga mutume. Checho lwachi malaika Gabrieli we yajja mu maso ga Maria. Ya mugamba yenze Gabrieli. Ayimirira ku namulondo ya Katonda bulunaku okubulira Katonda ebikwatako. Malaika ina ye yanjula. Era omutume bwajja asoka kuwayo card. Nvude mu office ya Prime Minister. Nze kola kino wechi. Is it okay I operate? Bogamba no. Ngaddayo talwana. Banganye. Nebo osango muzimu ganze. Nino kuhita o. Kakube paka amanyo wega guamu. Gena maso. Olunyiri olo muenda. Mukama na agamba musanti. Hey. Nzija kuja joli mchire chikute. Abantu baulirenga wenjogena na awe. Bakukiri zenga. Era bakwe sigenge na kuzona. Obude watu uka. Neva mugamba kati sebo nafe tuli banabbi. Nagamba fine. Ngenda kujja mukire. Njogereko n'abantu abo bampulire. Kye kyabaawo. Njabala gulaki Katonda atuma nabbi. Yangwa. Musa nategeeza Mukama abantu bye boogera. Mukama nagamba Musa. Ya mugamba munanga abantu bampita lumunati bagamba bye mbagamba tebituukirira. Abambalo uzandi wa anda. Nagamba fine. Ngenda kujanjo gire nabo. Gambe chilo cha leo. Mukama nagamba Musa nti. Gende eri abantu obatukuze leero n'enkya. Bagambe boze ngoye zaabwe. Kulunaku olwo kusatu babere beetegefu. Kubanga kulunaku olwo Mukama alika ku lusozi Sinai. N'Abaisirayiri bonna abalala. Abaisirayiri bakugire n'olukomera okwetooloola olusozi
obagambe nti mwekume muleme kwambuka ku lusozi oba okulukwatako we lutandikira anaalukwatako ajja kuttibwa. Now during this time Katonda yaberanga mukambwe, gamba kulina yaberanga mukambwe era akyali mukambwe naye kimujjako obukambwe ennaku zino oyo omusaayi olwayiika pressure n'agisala n'agamba okuva olwaleero siriddamu kubonereza nsi. Bwagendanga mu kitukuvu oba mu sakristia, aha, sakristia wabeera ebitukuvu, right? So munagagenza mu sakristia, it's not a big word, it's just a store of bitukuvu. Amina. Bwagendanga okuweereza mu church, bakusibanga omuguwa ku kigere nga muwanvu paka ng'eri mu baluki. Naye ng'oweereza wano nti bwewagendanga yonooyonoona n'ofuna ekirowoozo ekibi immediately ng'ofa. Kyekyo lwaki Moses abagambye, Katonda agambye Moses abagundi bagambe ku lusozi batekeko olukomera tebalukwatako ne basooke betukuze to some extent. Katonda nga nayogera naawe bannanga osooka kwetukuza, Katonda nga bwe yali akyali era alibeera. Munange sibalwiseeyo n'abagamba tebakwata ku lusozi wadde we lutandikira, n'abagamba tewabaawo n'omu alukwatako kubanga n'alukwatako ajja kufa. Lwaki baasibangako omuguwa ng'omuntu nga musaserdoti agenda okuweereza? Nti bwe wafiirangayo omuguwa guno tegwaddangamu kutambula kubanga nobeera otwala akabaani eno bw'okola bw'oti ng'omuguwa bagula kukola ki? Naye Katonda bwe yakuttirangayo nga balaba omuguwa tegukyanyeenya kati nga tebayinna okufuna omuntu omulala okumutukuza ennaku musanvu alyoke agende oba afiirayo, Katonda yamanyi gali gaali magi. Era Yesu Kristo bwe yajja ekyo ne kivaawo. Omuntu wagamba linda ko kuba mungalo. Omuntu wagamba nti no tuli mu kisa kya Katonda tosobola kitegeranga tomanyi history of the Bible. Kino kye bayita ekisa ne bwe mba nva kubba nzija ne mbuulira enjiri. Lwaki ekisa weekiri? Gwe mwana go wano ndowooza tewandibaddewo n'omwatubulawo. Nkugambye bwe walowooza ng'obulowooza eri Katonda ng'akutta akuttira wa ku kitukuvu. Katebereza mbiramimekeajambadijisaddaakibwa wano. That's why you're solo complaining ku pastor n'okuplaininga ku faaza ye n'asigala ng'akyabuulira. Yankola bw'ati n'akola bw'ati nga yakyakuulira. Kisa. So bwe mbagamba ekisa nga tomanyi bintu bino totegeera kye ŋŋamba. Tugende maasoma. Olunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Tajja kukwatibwako wabula ajja kukubirwa ddala amayinja oba okufumitibwa. Oyo anaakwata ku lusozi tebajja mmukwatako wakukuba mayinja tumufumita n'okufumifumita kati olusozi olukwatako ng'ate Katonda yaliko kiki ekibeerawo? Amagenda maaso. Omuntu oyo tajja kulama n'ebisolo tewabeerewo kirama. Can you imagine? Nti nebobeera n'embizi negenda ku Mount Sinai nayo nga bagitta anti kisolo. Akagombe bwe kanaamala okuvugira akabanga olwo abantu ne balyoka bajja ewali olusozi. Awo Musa n'ava ku lusozi n'aserengeta eri abantu n'akola ki? N'abatukuza ne bayoza engoye zaabwe. Katonda mwadde instructions zaaki? Za kutukuza. Musa n'abatukuza ng'omusaserdoti sanga kuntana abatukuza kereziya bagitukuza kuba Katonda abagamba koleki talowooza kiki? Genda maaso. N'abagamba nti mwetegekere olunaku olwokusatu ne bakyala bammwe temubasemberera. Etamalite. Genda maaso bebi. Olunyiri olw'ekkumi n'omukaaga. Awo ku lunaku olwokusatu ku nkya ne waba okubawatuka n'okumyansa n'ekiro ekikutte ku lusozi. Hey, yajira mu ki? Kubwatuka nakola ki?
nakola atya neddoboozi eryakagombe eryomwanguka ennyo abantu bonna abaali mu lusiisira n'okukankana ne bakankana Musa n'ajja abantu mu lusiisira n'abaleeta basisinkane Katonda bamugamba nti ssebo ffenaffe Katonda asobola okwogera naffe ne bayimirira wansi w'olusozi ne balinda olusozi Sinaayi ne lubikibwa omukka kubanga Mukama yalukkako mu muliro omukka ne gunyooka nga gwambuka Katonda akiramu ki? Mm-hmm. Omukka ne gunyooka nga gwambuka ng'oguva ku kyoto n'olusozi lwonna ne lukankana nnyo. Lindako. Nali kuyiseeko wano n'owulira n'otandika okukankana. Nali kuyiseeko n'owulira nga oxygen oba mu lubuto oba mu kugulu oba wuli. Ekyo bakiyita entiisa ya Katonda. Muluzungu tukita Shekaina. Shekaina. Obadde omanyi nti emirundi egisinga tosobola kuntunula mu maaso for 2 minutes. It's very hard. What do you mean? Olugenda okulaba nga kubanga entiisa ya Katonda eyambala baddu be. Obo genda okulya n'ogana. Awo sisubirayo bantu bakuba mu ngalo. Genda maaso. Eddoboozi ly'akagombe bwe lyeyongera okuvuga n'omwanguka ogw'amaanyi Musa n'ayogera ne Katonda n'amwanukula n'eddoboozi ery'okubwatuka. Yamwanukulira mu ki? Paka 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 papa. Our thunder wave. Awo mukama nangako. Our thunder wave. Sero gye bayita thunder. Katonda mweyaya awo weyajira mu kubwatuko kwa laddu. Amen. Agenda maso. Awo Mukama nakka ku ntikko y'olusozi. Mukama n'ayita Musa agende ku ntikko y'olusozi. Musa n'alinnya. N'alinnya mu mukogo n'omuliro. Ate jukira n'okumuyita ya. Yamuyitira ku kisaka kya muliro. Omuliro kitegeeza obunkenke. Mukama n'agamba Musa nti serengeta eri abantu obalabule baleme kuwaguza okujja okutunula ku Mukama abantu bangi baleme okuzikirira. Nti olutunula bw'oti ku Mukama ng'ozikirira. Ono omusajja yali muzibu mwe baanamwe be mbagamba nti ekisa ono omusajja bwe yajja ku musalaba ebintu ebisinga byakyuka n'enjigiriza yakyuka singa we kyali olubereberye no ebintu ebisinga byakyuka edda bwe watunulanga ku Mukama ng'ofa era principle yekyali ekyasitandinga nti omuntu yenna alaba amaaso ga Katonda afa. Mukama njagala kulaba maaso go. Wala musinikira musala. Mukama amaaso go gegana nyamba. Mukama leka ndabe. Mugambe ekisaakyo. Your presence we need. Naye amaaso ge. Ne Moses teyagala bako. Ate nga batambulanga ne Mukama. Genda maaso. Ne bakabona abasemberera Mukama nabo basaana beetukuze kubanga Mukama ayinza okubasaanyaawo. Ne bannange Katonda yabaki. Levo ya kifaalu. Kati gw'osobola okuyingira mu ssabo lya kifaalu n'atakukwatako kubanga oliko ekisa kya Katonda.
genda maso. Olunyiniro lwabiri musatu. Musa naddamu mukama nti abantu tebasobola kwambuka ku lusozi Sinai kubanga gwe wenyini watulagira nti muteekewo akakomera okwetoloola olusozi. Watulagira nabbi atuukiriza kye bamutumye messenger. Munange gwe wangamba nteekewo olukomera kati byongamba nti tebambuka naye abaolwa balina emitwe minene. Kubanga gwe wenyini watulagira nti muteke wakakomera okwetoloola olusozi lusigale lwokka nga lutukuvu. Mukama n'alagira Musa nti serengeta olete Aloni naye bakabona n'abantu tobaganya kuwaguza kujja kwambuka eri Mukama kubanga ayinza okubasaanyaawo. Amina. Njala bajukiza Aloni yali muganda wa Moses mbadde kimanyi naye ye yali musaseredoti era yateekanga ebintu ebisinga muki munkola. Amina. Omukama bw'omukisa. Now that is nabbi nga muki njagala kuba twale wa nabbi nga kabaka. Ani agamba nabbi omusaseredoti mutegedde oyo ye Katonda kyamugamba kyakola taina we yagambira Katonda nti nedda tukyuseemu wano namba bwotyo bw'oyogedde tugende taata. Amina. Aha. Tugenda genda mu 2 Kings chapters 4. Tandikire ku verses 1. Tulabe nabbi kabaka, gamba nabbi kabaka. Kachono gwenja gana mbayigirizeko naye mumulabi bwafanana. Stand up. Stand up. Gamba nti Yesu Kristo. Ntegedde bulungi nabbi asoso omusaseredoti. Njagala buli kyagamba nkituukirize ndabe ekisaakyo. Sit down. Second Kings chapters 4. Bassekabaka ekyokubiri omutwe ogwokuna. Awo olwatuuka ne wabaawo nnamwandu. Gamba owooluganda ng'otulabira. Ne wawo nnamwandu eyakola atya? Yali afumbiddwa omu ku abo abali mu kibiina ky'abannabbi. Yali afumbiddwa omu ku abo abaali basabira e Kabowa. Ayinza okuba yali afumbiddwa ng'ani wano omukama akuwa omukisa afande. Amina. Aha. N'agenda eri Erisa ng'akaaba. Erisa yali nabbi naye nga yali mutabani wa Elijah. Am I speaking somebody? Elijah ya traininga Elisha mpaka lwe yafuuka nabbi. Elisa oba Elisha yali mugagga nga taata we mugagga is a land owner nga alina ente nyingi. Era okuyingira ministry y'obunnabbi yasooka kutta nte kumi n'ezo nazisaddaaka n'akola saddaaka n'agamba tewali mpewo etambula nga tewali saddaaka. Empewo y'Elaija n'etambula emirundi ebiri n'eyambala Erisa. Lindako. Empewo ewereddwa omuntu okuweereza Katonda ekyasobola okubeera stolen okyasobola ogibba. Ate emirundi gy'oyagala. Elisha yali mulimi farmer F-A-R-M-E-R farama F-A-M. Amina. Naye bwe yali atandika ministry yategeera nti tewali mpewo etambula nga tetambulira ku sadaka. N'akwata ente 12 ez'emiliyoni 66 n'ebigaali bye zaali birimisa n'azisala n'agamba empewo y'Elisha njagala emirundi 12.
Nange mbere na binga ye. Nakola sadaka. Bana banyabo. Mbavuli domusalaba che gwatu yamba. Gwatu yamba chi. Kukakanya chirui cha Katonda. Amina bana banyabo. Nolwecho. Nabbi aberako omwoyo gw'obunabbi ogumutambulirako. Naye gusobola okujewo to solve a problem, there must be a sacrifice. Sadaka. Elisha yakitegeera n'agamba omwoyo gw'Elijah okuntambulirako emirundi egyo. Ninakola sadaka ya bika 12. Nasalente 10 nazo. Naziwa abantu ba Isirayiri ne balya. Bwe yamala n'alangirira nti ekikoligo ekibadde ku Isirayiri kikutuse. Kyali kikoligo ki? Koligo eky'okuyigga Elijah. Akakazi ka Jezebel kamuyiga okumutta Isirayiri nefuna ekisirani ekikolimo ekasi. Kiki ekirala ekigambo ekirijawo ekasi mu Luganda kyeki? Omutego. Mukama akuwa omukisa. Elijah kye yakola, Elisha n'akwata ente n'azisala n'awa abantu ne balya. Bwe yamaliriza okulya n'ayogerera ku sadaaka eyo n'agamba nti omutego ogubadde gutambulira ku Isirayiri gukutuse. Gukutuse gutya? By a sacrifice, sadaka. Ndinakokuba mu ngalo. Namwe mu famire mwine emitego gye mmanya gibatambulirako. You can borrow a leaf. Abaana bonna wakati bafumbirwa. Echachi zotambuddemu tezimala. Now you need a sacrifice. Something special must be done in that family. Chitufu manyoka ababulungi. Nerwachi buli ewamwe. Buli mukazi afa kansa. Emitege ejimu. Jetaga a special revelation. Jetaga okubikulirwa okwenjawulo. Sibya overnight yoka. Jetaga a prophetic revelation. Njagala wekube mu torch. Gamba nje okubamu. Lwaki? Tewali wakola mitwalo 10 lunaku ewamwe. Tewali. Atenga an average person yandi badde akola mitwalo 10 olunaku. Ze million 3 omwezi. Osasuleke milioni emu ya rent. Milioni egende mafuta. Milioni oji saving. Now. Elijah. Are training Elisha. Eyali omulimi omugagga. Njagala balaga akantu kano. Nti Elisha yali mugagga. Nga tata we muki. Buli boyingira ministry looking at money, you will never get that anointing. Yakwata byalina natandika kusasula rent. Niaba mbagala kuingira ministry. Atandike. Mfunye ye bili. Mfunye such wasting time. You will never see the anointing. Tolira bakukafuta. Nebo oli kwata byonna byolina n'ogaba. N'ogamba kati nzuno. Kumulyango kongona. Amina mukama bw'omukisa. Amina mukama bw'omukisa. Na. Ase. Ente 10 nezo. Kukutula mutego gwaki. Ogw'omukazi. Abamu mugenze mu masabu ne bagamba waliwo omukazi.
Waliwo omukazi. Waliwo omukazi eyajja mu maka. Waliwo omukazi eyajja mu maka n'aleeta ekitambo. Waliwo omukazi eyagenda n'azaala omwana. Waliwo omukazi bye bazze babagamba. Elisha, njagala mulabe revelation eno ebayambe. Yategeera ekizibu ekigenda omugaana okuweereza Katonda. Ekizibu ekigenda omugaana okuzaala. Ekizibu ekigenda omugaana okukola n'okugaggawala. Ekizibu ekyo kyali kyava ku kikolimo. Gwe mwana gwe ku ngeri maama wo gye yasamira naawe. Tosobola kugumira wano kumala myezi egyo. Ne bw'otuula wano bw'otyo ojjukira. Kale wano kasinga tuli ku midi ne maama. Njagala oyigenge gye bakutuulamu ebikoligo. Elisha mu nte zino yali anoonyamu ki? Masavu, mafuta. Gendanga mu buweereza obulimu amafuta. A living ministry. A living ministry. I'm not against religion. Traditional religion. I'm not against you. Kubanga mwe mutukuziza. Katonda yagamba Abaisraeli temu gendanga kulumba Egypt. Mwasulanga kutaka lyabwe. Mwalyanga emmere erimiddwa ku ttaka lyabwe. Baba suza ne babakuza ne muzaalira nayo. Nabagamba tembalumbanga. Naawe tolumbanga buweereza bwe walimu. Kyakyo kuziziza giwa ekitiibwa. Tolumbanga nnyoko oba kitaawo nti maama wansamiza yakkuza. N'ekyogero kyakkuza. Lwakuba nti no kyakkuza era nga byenjogera. Omukama abampeera omukisa. Gwe genda nga owali amaki. Elisha yanoonya amafuta mu ngeri yonna. Ente zino n'azikamulamu amafuta amasavu abantu ne balya. Bw'obanga okola saddaaka noonya ey'amasavu. The biggest thing you can do. Now, you people, in the prophetic, empeo yonebe na empeo. Oba ya nzikiza, oba ya Katonda, right? Era tetu saga na empeo yona. Weba ya nzikiza, tujikuba anga tuwe malamu. Weba ya chitangala, we receive with all our might. Okay? Kati. Elisha afuna amafuta. Genda in a living church. Church chi? Enamu Katonda jana yogera every day. Church etaina bulamu ebeda yasigala ku mateeka. Tobanga totanga toyenda ngoleka nkweza nokulimba kwa mukazi wa bandi. Basekabaka ekyo kubiri omutogo okuna olunyiro olusoka. Awo olwatuuka ne wabaawo namwandu eyali afumbiddwa omu kwabo abali mu kibiina ky'abannabbi n'agenda eri Erisa ng'akaaba n'amugamba nti omuddu wo baze yafa. Nabagambye bw'osanganga mu Bayibuli nga mulimu ekigambo okukaaba kitegeeza kwenenya kusiiba. Kitegeeza ki? Abayisirayiri ne bakaabirira Mukama. Tekitegeeza nti baakwata obutambaala ne bagenda okukola ki? Wowe! Okabirira Mukama kitegeeza okwenenya okusiba. Njagala esala jogenda okuddako okufuna. Amina. Ojetegekere. Bw'oba onojewange nga you need some special prayer. Wenenye. Siba. Then we shall do it. Amina.
Omuduwa baze yafa. Omuduwa baze yafa. Eroma nyingo omuduwa yatianga mukama. Okutia mukama. Chitegeza kuweleza Katonda siku ya kuchachi. Abamu mujja ku church siri akubanti muze kutya mukama. Akula baya yamba data leno. Gena mas. Omuduo baze yafa ero manyinga ya omuduo yatyanga mukama naye kakano eyali amubanja azenga ayagala okutwala batabani bange. Buli aine banja. Buli aine banja ngoli wano. Gamba buli aine banja yitaba mpulire. Buli aine banja. Ova wano ngoli na nyini kampane. Ngambi ova wano ngoli na nyini kampane. Ngambi ova wano nga yuwa. Ate kampane. Jetuita milking cow. Sit down, I explain milking cow. In the companies, we have got four types of companies. Four types of companies. Soka bajita star. Soka bajita ani? Star. A star. Endala bajita cow. Endala bajita milking cow. Endala bajita question mark. Aha. Mpaka body yako mbaisize mangu. Kampane ziliwezi. Do, re, mi. 1, 2, 3, 4. Are you ready? Kampane soka. Okay, twaji sister. Edako. Siyeyo. Yosikao? Edako? Mirikingi kao. Enebere inama bere ndoza. Kankube bere. Ah! Neri soli ayao. Amina. Company. Question mark. Enovero okola bukozi ngatomanyi oba enavamu oba teve obera mu question mark oba lero lwaki biganye obera obuki ne wabera wendala nga kawo nayo ofuna ko busa kawo danga kawo what nga tevamu wadde tuta nga gwokunganya ko buki busa na yolo wozokola kumbo liku busa how's business anyway I can get something to eat now oli ku kampana je bayita kawo oli ku busa nobera wenda je bayita miliki eyo buli runako ogisita mamu notandika Shh, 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 shh. Hey! Amina. Ni wabera wenda jiva ita star. Ojitunu nanga chimuli. Tofu na mu. Na yo mulira buli omunga bo ina company. Munange, I am an entrepreneur. I have a company. Did... Wamekawa ina kama na wezi. Gwote kambutesi. It's just a star. Today I make sure. Nti kampaneyo. Erino mwana. Eriko busa. Erika amata. Erikente. Mulinyeri ya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. That's the kampane I mean. You ready?
omukama bampera omukisaba emabega. Amina. Amina. So njagala balaga omukyalo ono gwe bali babanja kiki ekyaddako ng'asisinkanye nabbi. Bannange waliwo Katonda ono omukyalo asisinkana Katonda we Elisha. Nange olwaleero njagala osisinkane Katonda wa Raya Bakatakisha. Yes. Yes. Waliwo Katonda gwe njagala osisinkane. Roron, Roron. Njagala wetegereze ebigambo bino ng'omaze okusisinkana nabbi Kabaka. Buli muntu asisinkana nabbi Kabaka bino byafuna. And people cannot understand this ministry. Eya nabbi Kabaka. Buli nabbi Kabaka waali tewali amutegeera. Gena ma. Tuli mu bassekabaka ekyokubiri omuntu ogw'okuna olunyiri olw'okubiri. Erisa n'amuddamu nti. N'amuddamu atya? Oyagala nkuyambe ntya? Bino byonna byazaayogera abiwuliriza gamba tebabiwulira. Amunyonyodde kakati abantu baagala kutwala abaana bange mu buddu kubanga musajjawo yafa naye kati yandekera amabanja. Erisa n'agamba ono amanyi gwayogera naye. Sometimes you have approached me ne mbagamba saagala kukusabira njagala kulagira. Nga nabbi Kabaka amanyi obuyinza bwonna bulina. Wulira statement gye yabuuza omukazi. Eyange Bible yamubuuza bw'ati. Second Kings meka? 1:2. Wabaawo namwandu eyali afumbiddwa omu ku kwabo abaali mu kibiina ky'abannabbi. N'agenda eri Erisa ng'akaaba n'amugamba nti, omuddu oyo baze yafa. Era omanyi ng'omuddu wo yatyanga nnyo Mukama kirabika yasabanga. Naye kaakano eyali amubanja azze ng'ayagala okutwala abatabani bange abafuula abaddu be. Erisa n'amuddamu nti wano we njagala. Put double underline. Oyagala nkuyambe ntya? Namugamba ntegeeza. Ntegeeza. Nabbi omulamba yeetaaga okutegeeza. Ye byakugambyeko obimanyiko. Nti ye mbimanyi. Ntegeeza. Olina ki mu nju? Azeemu atya mu bizibu byonna mu nnaku gyonna gy'okaabye? Oyagala nkuyambe ntya? Tagambye nti oyagala Katonda akukolere ki? Ekyo takyogedde. Eno y'enjawulo eri wakati wa nnabbi omusaseredooti ne nnabbi Kabaka. Nnabbi omusaseredooti agamba Mukama agambye. Nnabbi Kabaka agamba oyagala nkoleki? Ani? Nze as a prophet of God. Tadda mu kubuuza Katonda. Ayogera nebituukirira. It's not about asking God. First of all, he has confidence in his God. Nti buli kyayogera kituukirira. Binga Kabaka talina wasooka kusabira Katonda. Nti olaba otya ona anaagenda anaawona agamba bugambi receive wona. It's about you and your prophet. That's why nga wasanze omukyala ategedde nabbi Kabaka. Musajja ne bw'oyogera otya? Ne bw'oyogera otya? These people who are kingly, even the way they move. Ayogera alagira. Let us look at Paul. Paulo bwe yasanga omusajja asabiriza ku beautiful gate, yamugamba atya? Sirina silver sentences zirinazo yagala. Ne gold zimulina. Kyenina kyenkola ki? Mukama yakimuwa oba Paulo? Bano boowulira bagamba Mukama agenda kukola. Omanya they are hiding their faith. Bagala disguise, bagala nti Mukama teyakoze.
Bwentunula mukama mu Bible. First Genesis. Umutuwa kusoko njiduwa yirimu mnana. Katonda atuwa wuyinza bonna. Naba kama mzare mkolechi. Mwale mfuge. Enseno. Tudemo kumulaba. Kuna kolo msambu. Nga kolachi. Nga umude. Nziramu okulaba Katonda. Nga Yesu Kristo ya mwongera konga mga abagamba baba. Ngenda. Ewa chitangi. Era tugamba nti atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda ki. Bannange, Yesu Kristo asobola okutuula nga Katonda alibize mu nnimiro. Kireza naye atudde, they are sitting together, rumbling the world. Yokulamula bakuyita batya mu luzungu. They are seated doing what? Rumbling. Atudde awumudde. Mukama ajja kukola. Jesus is in you. Kola. Yesu ali mugwe kola chi. Kola. Era tumulaba ngagama mpere duwa uyinza musine muguru. Kuli ananzi kiliza. Ana kola vino nokusinga wo. Gama nti aina biatenga kabaka. Yogera. Ngabo wa yogera mbula mwana mwandu. Ngagawale. Mfumbirwe. Ntambule. Enseko zibadde kumatama. Kuba mulundi gumwe chikere chadio wansi. Pwa. Katulabo mwalo ono bwe yakola. Chiche chadako. Genda kumafuta. Namugamba ninayo tufuta tutono. Omuweereza wo kyalinawo kyokka mu nyumba twetufuta otutone nnyo. Twetufuta otuki? Ako ka faith k'olina kengenda okuyimirirako olwaleero. Namugamba agenda agakola atya amafuta. Tandika we yagakolera. Erisa namugamba genda mu baliruno abo bonna. Agakola atya amafuta. Bwe yava waali n'addayo eka neyeggalira mu nnyumba ye n'abaana be. Ne bamuletera ebita nga ye bwatulula. Nga bwatulula amafuta. Nga gava mu kali akafuta akatono. I multiply. Bw'oba wazze na lukumi, nkubisa sente ezo zifuuke miliyoni kumi. Namuwa instruction si after, nga amafuta gafuse mangi. Amangu ago namwandu naddayo w'omusajja wa Katonda. Naddayo. That's the point I wanted. After this deliverance, tonyiga bugati bw'ataano n'okola ki? N'ogenda. Dayo for another instructions. Mwalimu ulidde kantu abagamba, bove wagundi munnange nga bitekera okukola. Yeyeye. Amafuta gage yeyeye. Taina wagambira Katonda nti munnange mukama kola bw'oti. Agamba receive. Wona, kola woti, tambula, kolola. Katigwe, bovera wano, you can do it. As long as you live, utani kakustruggling. Tugende tubuze mukama. Mukama tulecha na tugamba. Siba gamba ntivite bikola. Bikola. Amina. Njogera ekiri mu kifo kino. Njogera ekiri mu kifo kino. Hallelujah. Ani yali ansanze ko nga ndi wano nga ndi tata olwaleero tunonya ddoboozi lyo yogera tuwulire mukama. Ani yali ansanze ko? I don't have that time. Kambuze ku baweereza aweza mwansanga ko nga ndi mukukabirira mukama asasire? Ate sibagamba nti tebikola. Ebyokabirira mukama nibyo bikola ki? Bikola ate bikola nnyo. Amina. Naye nze mbabuulira nti ebintu bino bya njawulo, obuweereza buno bwaki? Bwa njawulo. Bali abakabirira mukama, very good. Then ne wabaawo naawe pa masanyalaze. Hallelujah. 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 False applied is equal to false implied.
When I say hallelujah. Kwata kulubuto bote. Gamba buliye chansiba. Edobozi liryo. Sivyo hili. Ndave misote jitanso kuva mu mbuto za abana ba Katonda. Ngambye ndave emisota egibadde ginyole embuto z'abaana ba Katonda ziri mu kufuluma. Giri mu kufuluma. Giri mu kufuluma. Ememe ziri mu kuchankalana. Abadde ba kuchankalana ememe nga bakuba ekitambo. Olwale it's coming out as I speak. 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 Buli abadde yasanyalala side ya kono. Ngo mfumbo bwasanyalala amakaga asanyalala disappointment yafuka disappointment chigwederero it has ended may somebody receive. Sit down obuto rute. I declare healing, I declare deliverance, I declare power. In Jesus Christ's mighty name. Omuchalo ono yamugamba mafuta agakola atya bwe yaddayo. Instructions. Agakola ati. Gendo tunda mafuta ago. Lidako. Bameka bali batunze ku mafuta. Amafuta bwogenda ku petrol station. Lita ya meka. Nkumi tano. Osolo kunyayo lita emu. Ave moto kosobola. Tani kila kumutuwa alevi ya satu. Omuchara ya fuka oiro dira. Ono omuchara wa ya sinka na nabinga kabaka. Yafuna company. Ngedilinga mafuta. Business yo omuchara ya yamba robu kumi. Because of the instructions of the kingly prophet. Kabaka angatechi. Nabi. No. Chichogala mkolele. Deal between you and me. Chi. Stand up. Receive. This is the deal between your prophet and you. As long as this prophet is a kingly prophet. Unfortunately, Nabion and Stejam together don't mind. And they will give names according to where they come from. Baba wa masaka jagambo yomusamize. My children, my people. The kingly prophet is in the house. He's in the house. May you stand up and receive him. Receive him. Receive his power. Receive his presence. May you be healed because of his presence. In Jesus Christ's mighty name. Sit down in holy anger. People. Katfuneyo nabiyo mlalogu. Bamuita Elisha. Elisha. Elijah. Arimu First Kings. Nabi Elijah, amina. Yagamba kabaka Ahab. Namugamba mu Israeli yonna. Gamba tambula ngabe yatambula. Yagena namugamba mu Israeli yonna. Enkuba tegenda kutonya paka nganze. Njiragide. Abasamize ne batandika, abasaseroti ne batandika, yeye baseka ne basaba ne bakuma obubani bonna enkuba teyatonya. Paka lwe bagenda ne bamugamba musajja wa Katonda yogera.
fuwafe katonda tumusabye aganye ne gwe bonno yogera enkuba egenda kutonya ne bakola dilu ne bagenda ku rusozi ne King Ahab na gamba Gehazi omuweleza na mugamba genda ko wabwero labe oba enkuba ya oba olosaini yonna we agenda na mugamba eringa kunyanja wali yakaleka tono kalinga omukono gw'omuntu. It was a sign. It was a code. Ako ogenda kulaba sign olwaleero. Ogenda kulaba sign egendo kugagawaza obulamu bwobona. Ogenda kulaba sign egendo kugagawaza obulamu bwobona. Okukyusa embeera ebadde kutawaanya. Elijah yakola ki? Basekabaka ekisoka omutogo 18 olunyirolana mu olumu. Eliya n'agamba Akabu nti genda olye n'okunyonywe kubanga waliwo okubwatuka kw'enkuba ey'amaanyi. Yalaba bulabi sayi n'amugamba duka enkuba egenda kutonya yinza n'okusanga mu kkubo. Naye ng'emaze emyaka egyo ebyawanika bigamba nti neddyu teyagwanga omusulo tegwagwanga ku nsi emyaka esatu. Nganyaji sibye. Nabi Kabaka. Who is a priest and a prophet? And a kingly prophet. Temugatanga abantu bano banjawulo. Abamu babera ku nsozi bawuliriza. Abalala tulagira bitwagala. Sibagambye nti ab'oku nsozi tebikola bikola naye mwawule ekikambaga kupeera n'entula. Are you ready to receive your prayer today? As you speak, I give. Nga bw'oyogera bwe nkuwa. Gamba, the anointing of a kingly prophet. Heal me. Set me free. Mulinya eliya Yesu Kristo ndayira esala yeddiddwamu. Ndayira nze kingly prophet. The prophet in the house. In Jesus Christ's mighty name.